Namirimu Esther w'emyaka 14 n'Ansubuga Rachel be badduukiriddwa kampuni ya Vision Group. Ebimu ku bintu ebibaweereddwa mulimu emmere enkalu, sukaali, butto n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo nga bikwasiddwa Charles Wendo, omukungaanya w'olupapula lwa Sunday Vision. As a result of that article that we published, a number of readers came up, they gave us support, and the Vision Group also made a contribution. And today what we have done is to buy some food supplies and bring over to this family. Namirimu atawanyizibwa mu kusoma kwe olw'ensonga nti alina omulimu omulala ogw'okulabira nnyina omulwadde ate nga yaziba n'amaaso. Omwana ono alombojja ebizu by'ayitamu mu kusoma kwe omuli okujjanjaba nnyina n'okumufumbira emmere nga tannagenda ku ssomero. Nendyoka ngenda ku ssomero nkeera ssaawa 11 awo emalirira emirimu amangi naye wemba nkedde 12 awo mirimu sigimala mangu ate ku ssomero ngenza tuka ssaawa 2. Tutuuseeko ku ssomero Namirimu gy'asomera wabula ng'embeera yaalyo teyeegombesa nga n'abamu ku bayizi tubasanze booza bintu. Sanyuse nnyo nga bampadde ebintu. Vision Group. Namirimu yalagibwa mu lupapula lwa kampuni eno olwa Sunday Vision ne wabawo omusajja eyita omusumba God Prince James Ejoman eyabajja gye baali babeera nga ayagala okwafunirako obuyambi. Omusumba Ejoman gwe tusanze mu maka ge asoose kugaana kwogerako naffe ng'alowooza nti tubadde twagala bantu bano. I'm taking this chain with the support from Tasso. Please support me to cancel her in that because we need a lot. Support is okujawa. Labachiri kwe chiti. Bobanga bangala okuyamba omwana oyo mu support. Inzi ayagala omuyamba wadde bakatayagala asomere wali. Avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana mu kitongole kya Tasso mu ddwaliro Mulago Nasejje Rose ategeeza bw'ati ku nsonga eno. Twasalawo tugamba nti tukoze tutya okulaba tuyamba Namirimu. Ne Vision bwejja ne tuwa chance eyo. Twagamba katukozese ka chance kano tuyambe Namirimu. Sumaiya Nakato yakusakidde gweno ku Bamuwadde TV.